The Buzz UG kwetu chali. Finally, omuyimbi Spice Diana avudeyo na gamba nti ye sina cheyo mbekede. Ye gamba nti tali independent. Ngo muyimbi omu eyavayo na gamba nti ye na cheyo mbekede. Muyimbi omu manye Shiba Karungi. Shiba ya gamba nti ebintu bye abikolanga ye buli kimu akyekolera ngo omukazi. Na ye Spice Diana avudeyo na gamba nti tali independent. Manye batu banji bade bebuza Spice Diana alikuchi. Na ye avudeyo na yogera ku love life ye. Ye bulichimu achogede. Wecho ino kola soko subscribinge. Onyigene kwa deka notification. Oja kubosu wakufuna updates. Erao maso kwa onja kubanga kubulida Spice Diana chamachi. Oba bichibi ya sobodo kubanga yogera. Kubaba ntubanji bade bebuza Spice alibichi. Beku wasaganya ne manager we. Ungabo chima yiti manager Roger. Ya manager wa Spice Diana kati abantu bali baloza nti managing buli kimu managing Spice Diana ngo muyimbi ate nebili ebisigadde nebe kwasaganya naye manager Roger musajja mufumbo echo tuchimanyi era Spice Diana bo mbuuza chichi manager Roger ye musajja kwasaganya era Spice agamantino oyo omulimu gwe manager kukwasaganya ndongo ne manager Roger bomubuza era manager Roger naye agamati awe muyimbi wange just tukola business so abantu ni basigalao nge chintu bakitegera bulungi nyo wabula Spice Diana yavudeyo nayogera natangaza kusonga ze eza love life oba relationships ye ebintu byomukwano akikwasaganya atya kuba abantu banji bade bali eyo omulina bayimbi nga bageza ko kumuweleza ku inbox ba mu textinga nga bageza ko kumukwana ngaba yuwayo ngabebuza chichi tayagala bintu bya love taina feeling chichi wabula avudeyo na gamba nti yenga Spice Diana tayagala ebintu bye ebya relationship oba love life okubireta mu maulire wa de celeb tumumanyi muyimbi wafe wa amanyi agambe ayagala byesigalize tayagala chikolanga bamu abalala ba rape mamulabye abantu abasinga ebintu love life ya bajireta mu maulire nga bantu batandika okuvaayo nga boogera ebintu nga boogera ebintu ebinzo kuleetera oku breaking oba okumenya o relationship love joba de nayo eri omwagalwawo era ye Spice agamba nti love life ye taga agireta mu mawulire naye agamba nti ali above 18 ekisooka agamba nti ali above 18 era ayina right okubeera ne boyfriend oba okubeera n'omuntu gw'ayagala era agamba nti na ye ayina feeling agamanti si virgin. Agamanti bawe jali. Yera agamanti esawa yona tulinde bulinzi. Ekintu bagenda kuba bakikola official. Yera omusajja agenda kuba amujayo. Amutulage kuba abantu bade bavaye bagamba Spice chichi. Akasento kafunye fine. Endongo jikubye. Awards ozirese. Na ye waliwe chibulamu. Chibulamu tuagala otulage omusajja. So abantu bade bakyamuvugira ku speed ya kuba fani nga bebuza omusajja aliwa wabula ye abagambye nti esawa yona ekintu ajja kuba akibaleetera kitu agenda kuba akikola official mulabe omwami we gwayina awo mukakane emitima oye Spice Diana era ebyo byonna yabyogeredde ku interview mu abade ku TVM wano mu kibuga Kampala era we yasobodde kuvayo nayogera ezo ensonga zonna. Spice Diana alina akayimba kapya ke bayita upendo era ya ali wamu ne mwana muwala Zuchu okuva wali e Tanzania akayimba kakola bulungi nyo. Spice Diana agezeza ku brandinga era agezeza ku wideninga fan base ye era yomu kubayimbi kati abakyala betutunulidde betulinamu esuubi. So tovako ku The Buzz UG kwetu chali. Gwatana ba subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zonna wano ku The Buzz UG the number one channel.